Bannange mugamba mutya abali ku channel ya Mugaya Faizo, kansubire nti muli bulungi. Obulamu bugamba butya? Ah, bane nva kwenyookezaako ng'ennaku zino bwe mumanyi nti korona mungi. Amannya nze Mugaya Faizo. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banaye mbeebaza okwekumira ku channel ya Mugaya Faizo. Nze ani atabeebaza? Banaye mwebale. Lino nno bbugumu lya kweyokeza oba okwenyookeza oba kweyokeza kyonna kikiri, naye nga nva kweyokezaako ate n'okusigala nga omuntu anywa ku ntangawuzi, galiki, nniimu n'ebirala bye batugamba ebyo abantu okubeera nga tunywako obulamu busobole okuba nga butambula n'okwambala masiki bannange temukwerabira. Okubeera ng'okipinga SOPs, social distance, tokwatakwata buli w'osanze, togaba ssimu yo, kwegamba okubeera nga oli buzibu bwonna bw'olengera obeera obusolovinga mangu n'okusaba Mukama Katonda bannange tetukwerabira nnyo. Kati waliwo ebigamba ii Mugayo osula ku katanda ako, aa eno gye nzize eno gye nzize si yeewange serebu omulamba wosula ku katanda bwe katyo ne kanneeti ak'emitwalo 2. Nedda, waliwo gye nzizeeko ewa anti wange kati gye ndi mu kukolera bino. Naye bannange tubaagala muli balamu, mwekuume COVID waali atatta. Tusabe nnyo Mukama Katonda, twambale masiki ate tukipinge social distance, tunaabeko mu ngalo, tukozese sanitizers. Buli w'osanga amazzi naabako mu ngalo, tekirina kye kikuggyako, tolina bulabe bwonna bw'okoze okubeera ng'onaabyeko mu ngalo n'okweyokeza. Ate mwe abali e Bulaaya eyo simanyi bwe mugenda kukikola ya Rabbi, teriyooko emiti gy'emiyembe, mapeera, ovakedo gyebiriku eri eyo, naye bwe biba gye biri mubigattegatte nammwe mufumbe mu ssepiki mweyokezeeko n'okunywa ku bintu bino micungwa, nniimu, ntangawuzi, galiki okubeera ng'obulamu tubukuuma nga buli healthy. Bane thank you very much. Amannya nze Mugaya Faizo. Nsiriikiriddemuuko era ndowooza mulaba bingi tebikyatambula bulungi, naye ng'ebipya bijja, mube bagumu, kaseeri kajja. Essaawa yonna nkabaleetera kaseeri mugenda kanyumirwa nnyo mukalinde. Abankuumire kuba yatakuumira mpeera. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mugaya Faizo nze ababuuzizzaako.